buli yaronde bwayo na ngotateko ne ba member ba parliament ne ba councillors ne ba chairpersons yende yaronde bwa ku ticket ya NUP jangu ku kitebe ofune omukisa okuva ku bakulembeze b'ekibiina be twaise nze nabayise ba bishop abali awo abagabo baraba jangu okoreki ofune ofune omukisa ogwo ekyokubiri roadmap obe nteekateeka yaffe yamaze okutuuka mu electoral commission jitugenda okugoberera mu kulonda kw'abakyala stamp egenda okubibwa ku mpapula z'abakyala eri wano bono kino n'awalala gomanyi ekirala nti buli aweesimbwawo wonna awali ekifo ky'okwesimbawo mu Uganda yonna nationality platform empapula na buli kimu kyonna kigenda kuba nga kiva wano era tujja kwanga tuteeka buli